Nenga bana mwe muri mutiyamba sweetheart ba darling. Abaho muna yavuddeyo munaine yetondera generations wa fame. In generation wa fame mumanyi. The only lady that looks most evil on this app. Arumi abantu emitwe. Munange generations nga batula munaye mu meeting babadde ku njego yego za TikTok. Munange nga bahamugamba munange generations waffe. Madam Fangoni, munange sonyiwa mama. Nga munange ne generation amukaza sikuyinako buzibu munaye kataata. Era nkwagaliza ebisinga banaye tunoonya bumu tetunoonya njawukana ffe ku Fangoni tunoonya bumu era banaye bwe mbalabye nga boogerezeganya n'engamba alhamdulillah. Abaana bano munnange leka baddewo era munaye generation abadde so mustive. Nga we mumumanyi Eva, she's a smiling baby, beautiful. Ha! Nga Abaho na yenga. Abaho muna ina agamba generations munange mwana weka nkubulie kebizubu yange. Senga nyambi ya abana. Choka abana bali mkuno nyaka lukange bana bana wakadama, basika dama. Choka abana bali kuground we na yamba. Te wali nagu. Nga mwana nonyele zaka lulu. Na ngamba katikuluno nkoye. Oba kaluka nonka wuta, oba sika wuta, nkoye. Ngenda kuyamba baba yimirira nange Abaho badia mukowu mukowu era baba baddo mayita Abaho munnaye baddogena n'omukabira ebizibu nga bwe yatuuse mukaluwa mulaze wamulaze ekugunyu dia funa joddukira ng'ofunye ebizibu he's tired mukiwulidde agambye ze nyambi abantu olina jana n'ompangisa ennyumba olina jana gataina kyakulya n'omukolera shopping ebyokulya nga buli kaseera olina okutwalayo omekingeshuwa nti munnange omuntu oyo paka omulabirire n'agamba naye nze abantu mbalaba kati bulabi abantu nalabye abantu abaseka kubanga embeera eyaguddewo nemmanya abalabe bange be bano nenga munnange tubayozayoza mami generation sweetheart darling waffe okubanga ozzeewo munene Abaho Fangoni tuli kimu tuli eki all the beautiful ladies in Fangoni all the beautiful girls in Fangoni the handsome men Fangoni kati mukafiti nobagenda wakana badia mwakanira bwerere mutuleke tufune wetunywera amazzi basweta ati mungenda kuyomba naye muyombereyo kasafe tetubawulira ama sweetheart of a generation we love you so much omuchala tayomba omuchala afuga olulimire omuchala ku apu guno gwesulyangako nga awe mulabbayirawe simulyangako wadde wadde ngayogera kachuge kachuge nyiga simuli yangonga ekyo kigamba kiisa wadde omukyalo oyo ali mostive nnyo then Abaho naye tukwebaza nawe okumanya ensobi yo ovaayo n'ogamba munnange basweetheart neetonze tunoonya bumu tetunoonya njawukana ffenna tuli baana bandeji emu